Ugandan lifestyle. Mwabele nyoka nga mtu kubeda Biansi Reloaded. Nga uli jo abaguse. Isawa zibeda bili. Ezechilo olunaku lubeda luamkaga. Mwabele nyo mwina abagubeda Biansi Reloaded. Mukozo mwini mwamani. Musubscribe ize mtu kubeda. Tuwewa nizadara. Biansi kutuswa kama lifestyle media. Niba nafago. Abadrozo constructions. Namba za simu zibeda wa kuskwini. Nunga mwa kwa tagana na fe. At this weekend, tuwaga atungezo kwetegeleza. Biansi wa weekend yeno. Alimuchi. Tata tijisi ya mchala hui. Kwa wajitegela. Tamu isi kina kota. Nunga mwa chesi kina maso. Ok. Kami tuorekele. Otama hui notulabe. Ani mwosobia makagano. Ani abila kende kuyo. Onoso niwa. Nzizia kuwa na jine nsonga ezindesi ya koko. Zivam Peter M. Gumchara mide mbisecho. Maze bang okoli la family ne dimwe jenjao. Era wanu wajja wanga house kalo. Obula mu busanzu otya nga sinaba genda wala. Obula nte bumberedde bubi nnyo. Era wanga omanyi waliwo ebisoomooza. Ebigaana. Naye ng'obula musibu. Kakati, amidi sita hivi somo za nubula mkume na tisibu vinga vogami. Soka chabi na mahaka nongalimwe songezi gali obozi maniko. Zimu kusongezi li wano. Wali wo obozi wo. Ulo utakanyo uli wakati wa abandi badenga mazadeba abu wapakwa mabu kale. Omwami n'omukyala nalo. Waluo echa obuzibu bwo ku basente makapu. Echo nali nti ulideko. Sende zimaze banga singa zibula. Banga nga omanyi nti. Kale bya bali nga balimali bali soti nga bonna. Kale nga priority ni za mchiyawo. So kati simanyi banga liliawo, simanyi bulungi banga. Naye ngolabe kuyogeza bukambe bwerere. Choyino soka nomanya. Ono bajanga mukozi. Nanti zenange ne kugaye tobimbulira. Omchala bimanyara nsonga akulabidde na kufaako ekyo kyo si kiganye naye ate bili bisera byayita ne sagala bilowooza ko lwaki otuuka omusasula muyembera bwekyo yetombuulira nange wanino wenye nange nalabanga wali future yange era nga wenina okubeera sagala ate onsindikirize mu mbeera ndala nze ndowooza osobola okunoonya kyobala nakugambye olina okubaako ne w'okoma kuba ino ensonga zeweeyingizaamu tezikukwatako olina okubaako ne w'okoma. Olina okunoonya obulamu obusinga okukola. Nze nkubuulira nti tolina kweyingiza nnyo mu bintu bitakukwatako. Nze nina ensonga yange lwaki waneno wennemedde nti wenina okubeera. Nina ensonga yange. Kikyo nsindikiriza. Naye kati mbuuza ekibuuzo singa obadde ggwe omukyala oyo n'owulira nti omuntu gw'okozesa waka house girl omuntu gw'okuzizza. Nanti ye teyasobola tukkiriza buvunaanyizibwa bwe. Kati nze abusobola ndeka mbeerewo. Kini chokola kichamu? Asi kichamu. Ndaba chache chitufu cha nini tewali chidara chana. Nkulali sekati? Nze chobala nkugami utombo ulida. Wandi wande weso nyuma makagano? Tisobala geso nyuma. Kubana ngegeni no kubira. No tamula no genda. Yago walio ulideko mwami inga complaining kuchintu chona chona. Baba jaku ila asidi wawele. Tari asidi wawamu yotuwa vila wala wada yotuko mabila waku TV. Na yote vili iyo. Na anti nebeba muhida masoka mula waku TV. Nze nanti nkubuulidde olina okubeerako ne w'okoma. Nze nkubuulidde saagala ate oyingire mu nsonga zitakukwatako. Ndaba nga gy'ogenze wala nnyo. Saagala kuyingira mu nsonga zitakukwatako. Kuba n'okumanya sikumanyi kati gwano zeewo ng'ani okumbuulira ebyo. Gwano waliwo okubo? Ozeewo ng'ani kye njagala okumanya. Gwano waliwo okubo? Nanti sooka onziramu ekibuuzo kye nkubuuzizza. Ozeewo ng'ani ebyo bingamba ng'ani? Bw'oba olaba nga sirina makulu. Mukujja kwange wano. Ninga soda kubulira bitufu ebifa wano. Kangende. Ekyo kisinga kye wasookeddeko n'okola naye saagala kunsumbuwa. Oyo kisinga kye wasookeddeko singa ensonga zaawedde dda. Saagala kumbulira naawe. Tambula ogende n'ogenda kuba obuddeyo buweddeko. Wali kuzibu? Genda. Naamugamba nga bw'ogenda okunoba bw'ayagala house gala dde mu kifo ekyo. Mpulira. Era kyekubuuza nti ogenda ddi. Kubanga osigala sokanga yabanga agandamu onaamulemerako. Bagenda okuvaawo balaba
okuyingira munju okubulirira omwana ngoyo oli yabusigala omwana muto kati nalina omuyita n'omubuulirira kati ate ekyokubiri bw'omubuulirira n'omugye bweru siyo nga tutambula okakasa nkazanye olomubuulirira n'omubuulirira ki kumubuulirira nti olina okukola bwoti ne bwoti ne bwoti wano sigo wamugambye ddala nti oyagala adde mu kifo kyamukyala weetegereze bulungi nnyo badda mu ntebe wamaliza omusaba ki tya mmere
Kugamba oseka. Benno, ndiyo chadao.
Oja kutegeera nze nkubuulidde. Nja kutegeera. Ense ekyuka nze kankubuulidde. Tokyayinza naye kunjolonga. Kuba kati nkusinga. Nze mukwasiza. Togerako ki kunasabulwa. Akunnyonnyola ebisingakaawo. Akubuulire oba okuzaala abaana basatu tebabamala, oba okunaayagala waaki. Then ne house girl. Mutabuzi. Ate ndi mutabuzi waaki. Mwangambi ndi musu. Wena balaze kubya mutabani wame ni mungambaze ndi musiru. Siwe chabade. Wela vide. Onzi nyuki za vichi vyozi. Wela vide. E vichi. Gogo bimbo uze. Nzi kasta mkubuli de. Akubuli laka wa munu ze kugambi. Akasera kajia kutuka. Anga tocha alina choli nga wena. We gamba. Ze kubuli de. Nesi ya chuki da kala. Tejalaba. Kali. Teka wa masaga. Hello, lakini gwe kenyini nyini gwe jo biezu lila. Tewali ya inza na kunye njola. Taso wala kuchoke, taso wala kuchoke. Gwe tonu nalaba nzi mkuhuli, ato inache wala vishi. Jasi wamanyi ila kuwela wanoli wakule lila. Kigamba, gwe tonu nalaba kulaba. Ato inache wala vishi, wamanyi. Sipoko ila sichi zibu. No bela oni bakolere na no tumya kino no toga order ne kat. Ade kati kankubulire kuva no rwalero. Ogenda gendenanga ku mateeka gange wato chimanyi. Ade saga saga lo nyiza. Amateeka gange go ino kugendera. Shi ya go changanga kanga gwe. Saga lo nyiza. To ina byinza ku nkanga nawe. Saga. Te wali buzibu. Kati bibyo. Kati yogera ku nsonga ya usigara. Bayagala fuka kizibu mu nyumba muno. Bulabika mugugu. Ka usigara yafuka nda. Yafuka nda mchara munno. Ogwo mugugu. Era tachata cha gambo ako ya dechiga mushita. Echimu. Nechimu. Ushitegede. Kakati no byebyo. Kati ma. Omanyi omuyambe ajanga muyambi. Nakola atya? Afundikira. Nakola atya? Aba ukanyiza. Nze nakubuli nkugambye. Caso que é por dentro. Nauno kufumba obusi. Tudda ku kyabubbi. Owulira. Bukyangu oba wali owuliddeko ekigambo kyonna kyonna nti nina omukazi. Nali nkukubyeko naye lwaki lwaleero nkukubye. Bibyo. Nze mmanyi wenkuba nange. Kaakati. Linda buzibe. Saagala tukoowe. Bwe lwali tuli awo. Tukoma ku nsonga y'ensimbi. Nze nakubuli nkugambye. Caso que é por dentro. Songa ya sente naba kubwa wademwine bizuwiji katumaka mune vya bizuwiji liweze vingi nyo Lumu hawa sigara kuru opera, tusendeze zibuzi. Chitu, uli ya mkazo wata cha kwesiga, ina wakwale uli mupi. Ato mkazo wakumanya nalongu wata na mwagala. Bione vya mbili mbiyolozo, vya soa kuruza kuku. Omokozo wala ajana tusendeze zibuzi. Unu ya mga mbilo tukuo zipi. Sima ina chako gira zina sawo. Kubali na jina terese tisente za ngeza ukuja wa kucheki inga yu witi. Nga ina chene chenja galo kugulamu. Mese nge sisi sanzeyo. Tewali mulala ya tute sente. Adana. Oyo na njini mu ya tute sente. Iye. Tata wala na tukubanga ya tute sente. Tewali mulala. Tewali mulala. Mnuyo mbade temuli wonga sente zibula. Chogamba na zoe ya zitu wala. Katila mkumiyo. Sijia muwaiza zibula bubuzi. Ni lilo kuruno ya zitu. Tewali mulala. Mkugambe mbade inabi njagalu. Chitufu. Chitufu na chogira. Tiguzi piti nzenzi ba sete mu nyumba mu chogera kiti. Yesu ya chogera nao. Ere nsi na nyumba nole chimaita oli mupi. Oyo. Ero tangulo oli muswavu ensi yonna. Wano kyo machi maita oli mupi.